okusaba okulipa plan new vision nga luweze emyaka 3 nga luweleze gwanga kutandisa n'okusemba ennyiriri ku saabi n'ekitundu ez'okumakya nga kulembeddwa omulabirizi w'ekigeze yawummula Bishop Edward Muhima nga yambibwako Reverend Abraham Kisakye w'enna mirembe wakati mu kkolo by'ennyimba. We therefore humbly ask you, gracious Lord, let us eat the flesh of your dear Son Jesus Christ. Tabiako vika jeno wa Kampala Monsignor Charles Kasibante Sheikh Suleiman Gugwa n'omwogezi we Kampala Mukadde Haji Nsereko Mutumba sako n'abalala omulabizi Muhima mukubuulira yennyamidde olw'empisa ezisebengeredde mu bantu avumiridde empapula ezikozesa ebifaananyi ebyesitaza n'ategeeza nti bino biviirako empisa okwonooneka. And the biggest selling paper, educative, without being vulgar and obscene. You know what I'm talking about. Yebaziza kampuni ya Vision Group olw'empereza ennungi ng'empapula zaffe zibeera ku mutindo ate nga ziwandiika ku bintu ebisomesa eggwanga bw'atyo n'asiima abakulembera kampuni eno olw'ebirowoozo ebirungi. We have every reason to celebrate the existence of this paper and to express our gratitude to God. God has brought this paper from what it was, an infant, to a huge, big paper now. Yeshei Gugwa ne Haji Nsereko Mutumba basimye Vision Group olw'okubagatta nga basiraamu sakokuleeta mawulire agataliiko nfuufu ibategeeza nti gazimba omuntu mu buli ngeri. Ate omukunganya w'oku ntikko owa kampuni ya Vision Group Barbara Kaija yeebazizza abakozi bonna abakozi obutaweera wamu ne gavumenti olw'obutatuyingirira nnyo okukola emirimu gyaffe. But the fact that we've woken up every morning and still been able to come to work with nobody chasing us, we are so grateful. We are grateful first to God, but we are also grateful to government for the freedom of speech. Agambye nti okusomozebwa kubadde kw'amaanyi wabula ntusobodde okumalako bw'atyo n'asuubiza okwongera amaanyi mu mirimu kisobozese kampuni okugenda mu maaso. I would like to thank our executive committee. Akulira Vision Group nga Robert Kabushenga yeebazizza bannayuganda olw'okuwagira Vision Group nga bayita mu kugula empapula zaffe saakawa bonna abalina kye bakoze okuwagira kampuni n'abasaba okukuuma omukwano ogwo. Kabushenga era yeebazizza abakozi baakulira olw'okukola obutaweera okusobola okutumbula omutindo gwa kampuni n'abasaba obutaddirira. The reason we have succeeded is because we work as a team collectively. It is our collective sweat that enables us to succeed. The reason we succeed is because someone makes tea, someone cleans the toilet, someone runs the machine, another one drives a car, someone brings you paper, another one runs to town, and all of us working together doing our job well, that's why we succeed. Atendereza akensuso abasima omusingi ogwa kampuni eno okuli omuzungu William Paike ne James Tumusiime nti singa tebaali bo oboolyawo singa olupapula New Vision teruliiwo. Barbara, I suggest that we get a profile of William and James and put it in a frame and put it in the newsroom, because as time moves on people forget and they may start thinking that I am the one who started New Vision. I am not the one who started New Vision. When New Vision started, I was a 17-year-old boy in senior 6 in Busoga. So I had absolutely no role in starting this place. Asuubiza okuddiza abawagizi baffe ng'ayita mu kusaawo sikaala eri abaana abasoma era ng'omuwanguzi alina okwekwata akatabo kaffe aka New Vision akagenda okufuluma ku bbalaza. Mu ngeri yeemu asabye abantu okujja musomo gwa yiiya ssente ogenda okubeerawo olunaku olw'enkya ku Freedom City e Namasuba bongere okuyiga ebintu eby'enjawulo ebinaabagaggawaza. Oluvannyuma abakozi ne Bishop basaze keeki ekijaguzo. Herbert Kavuma yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV. We walk with thee.